Nati, Naro, Nati, Naro, Tamula, va. Pero a todo acá en Bucina, va a decir, la Caluntan, so cañona, Alan, so cañona, Nanda, Kujako, Nawe, Faru, Kutege, Guanawe, Yesimio, Maniente, Benjituala, Tamula, va. Abogis, va, Rebaba, no, Bonaba, va, una parte de Campurichimu. Amanya, canguense, Mr. Kapere, foto, se. The number one comedian in Uganda. Ah, Bobby Bogera, and Wagam, and Smile Capella, Guam, Smatina Center, Sman Vichy Vichy, Nate Moba Momanant, Mumaka, Kubatemufu, Mumaka, Guabuafu, Mumaka, Guacarandala, Mumaka, Guacunyonia Karu. Jotaba Bogera, Wagam, Smile Capella, Mwavu. We manga, Dimwavu. Ndi mugaga kubanga ndi mulamu bamegaba lye mulagonga bapota n'endwadde nenze ndi mulamu kyasa njogera ntambula sina kubwadde bonna ku mubiri gwange era nze MP2B machinje west abantu ekindese ne munyonyo nyonya kalulu sigenda kuva ku mulamu abo boogera ebigambo ebingi sigenda kuva ku mulamu wabula nsigala ngenda wa ngenda maso jendaga kubanga ebirungi biri maso guno mulembe gwabavubuka abo mulembo muki abo mulembo mutebi sigenda kuva ku mulamwa abantu bagamba ndi Kapere wesimbyo ku kifo kya balemo kikirira abalema oba abantu babulijjo nze siri mulema nze MP2B machinje west nzize kwesimba mu kifo ekya abantu awaki abatali balema abantu ababulijjo abantu betutambuliramu oba balema oba simulema osegera n'abalwadde bonna n'atali mulwadde bonna ngenda bakiikirira abantu bewa abantu bemachinje west nze nzize Alan Ssewanyana oyo ngenda mujjako mateeka ekiba kibe oyo ayimirira mu kkubo n'agambo Kapere simanyi biki togenda ayitawo mmanyi njayitawo wadewabagamba ngenda kufuna bakujjiriji abagera okunsundira mu sente jerali wabadde wabagamba nti Kapere nga yesimba wata ina mukazi atanna wasa kitufu toyina mukazi oba mbu omukazi wamunonya nakubula muneko waina yanoba bigambo byabwe ebyo bigambo byabwe boogere balikowa anti bamidomo midomo boogera bingi bingi abagamba mbu sina mukazi osegera bali ku byabwe abagamba mbu simanyi biki biki bamidomo midomo boogera nnyo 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 osegera boogera nnyo Kapere emuyonyono gye tukusanze abantu boyitamu bagamba batya obuwagizi obulina oba obuwagizi mbulina era posta gye nateeka ku Facebook etambula era buli muntu kinnoomu eyamukoze ki yamutuuseko oba oli mugaga oba toli mugaga yamutuuseko abantu bonna tubalaba batimbye posta lwaki ezo zitimba ku YouTube wati ezo lwaki zitimba ku Facebook nota zitimba abantu balaba batimbye posta eno yonna yonna hadi kakati zengondera biragiro bya musajja zengondera biragiro bwabanga president ya gamba akalulu tukanyonyeze kuki ku Facebook ku Twitter ku YouTube abamu ku social media abamu ne ku social media abalala tukela tambulyanga ne ku ma radio ma TV so si kukungana funa lukungana kufuna ndwadde eza COVID-19 zengondera biragiro bya nengo ina manyi mu bantu eh oina manyi mu bantu naba amani nina manyi ogalabira kuki eh abantu abajja ne bambuuza ko Kapere MP2B era bakakati oyagala kakasa nti dina amani genda ku YouTube channel yanga olaba abantu benninako ekitegeeza kati saa zino tukuyitenga Honorable Kapere Lufotose kati Honorable Kapere Lufotose to be much in the west Alan Ssewanyana omusibira bubaka ki era kikyatokoze gwe kyogenda okukola nze obubaka bwensibirira Alan Ssewanyana ekifo akiveemu akindekere nze omwana omuto kibebi ekito ekirina olususu oluto osegera andekemu nange ntwale entebe maaso bw'anaagaana okumpa entebe eyo nze nja kgenda wali ekibuye nze ebajjira nkole woofiisi njitule mbagambe nti nze MP wano makinje osegera w'anaagaana nze ngenda kgenda njebajjire bagikole nze njitulemu anti kyetukayanira ntebe nze nja kgenda njebajjire njitulemu banangirire nti nkoze eki nti owangudde bwe balangirira Alan Ssewanyana ne bagamba Alan Ssewanyana atudde ku ntebe nze ngenda kgenda ekibuye bagiyooyoote buli kimu bakiyooyoote
nze nerangirire ne Bible nga njirina banangirire nze ntule ku ntebe nze ntandiko kakala byemirimu oba tunabelako ba MP babiri ku machinje West nze nja kakala byemirimu jabaki jababuvuka jeba abantu bagamba mbwe kifo kye wesimbye ko tomanyi mulimu kigo inakolera abantu naye kati gwe banyonyolya ba abantu be machinje MP abayina bakolera kyogendo bakolera ate tebampakanya zaba tebampakanya baboogera ebigambo abavubuka abatalina mirimu enkulaakula nayajja osegera enkulaakula yakola ki genda awo kusalama lodi botosanga obugali nga buweka abantu tebuli yawo kusalama lodi obugali bwena wa abaana abo wagaba n'obugali nabuvugaba genda awo kusalama lodi botobusangewo akawulo kanonyeza na manyi kuba tulaba n'empalo ogifunyizaako otabuse kati engato yamba na misonso tokyali kubya abayaye kyali kubya abayaye byebiruma abayaye byebibaluma ekyala baba bagala kakasa why what I'm talking about baba yagala kakasa ntino zabuli chimucha wedde genda ali ekibuye ku kanso olabe ebyuma betwatekawo ebirime nguto genda yolabe ate gwa atali wa kansa atali kansala atali meya ebyuma atandikirawo kubanga gwo mukuba abiteekawo andi kachukira ebyuma natola ku sente zange nembigula nembiteeka wa ku kanso biyambe nguto enkula kula nanjirese era n'obutabanguko mmaka kugenda kugwawo gw'omukyala bojje wange n'ogambu ne bankubye munanga ebikutta babinsulidde ogwo bigera kugwawo ye oli wa kibiina kikapere wa pawa wa NRM people power hey naye banakuwa kadi hey. Bebati bajimpe njagenda wali ate nasa teriyo si mapula teziriyo ku nasa jeziri jagenda nekolere yange atenga yanjalo kusinga kuya popire abantu bagamba akaluka scientific ye mtu ayinoku bane maskine ego kanonya tojirina andi kakati ze mas